ekiyitibwa okwekalakaasa ekyo kikolere mu makaago n'atuula ewantu wamu ate ekirala magogo kyonna ekiraga nti weekalakaasa kikolere mu makaago wakamu magogo wadde otumanyi nnyo totumanyira oli mukulu. Oh yes. Magogo, you're surviving. You've been surviving. You're surviving. Magogo wajja mu mipiira ng'oli mwavu. Kituufu. Ng'oli munaku munnange. Naye yakuwa entebe tumumanyi. Mulindwa n'akuwa entebe. Ng'omukubye naye ebikono byo by'omukubye. Olwakuwa entebe n'omwogerera kasasiro yenna gwe wayagala. Magogo n'ennyumba ye yasooka okuzimbibwa wagizimba mu ssente ziva mu cranes. Mu abawagizi n'ebirala ne gavumenti zeebawa. Magogo twagenda e Gaboni ng'oli mu ssente ya Uganda Cranes ssente y'eggwanga yaffe weeyagala ne mukyala wo nga weeyisanga bw'oyagala bazanyi ne batuuka n'okulemera ku kisaawe abamu baasula ku kisaawe nga tewali abajjawo yakyalako ne mu bufumbo obumu yanobayo yali yawasa ku ssente y'omusambi. Magogo wakola omukolo gwo ku ssente ya musambi wa mupiira. Magogo nyiriridde ku ssente ya musambi wa mupiira. Magogo omanyiddwa ku musambi wa mupiira bwe bakola obubi tokola bwe bakola obulungi okola. Magogo, you just need to encourage these boys. Tewetaga kuyisaayisaamu baana baffe maaso gwe wawulira Uganda Cranes ekulemye ekulemeredde gisuule woogende ekifo kyalimu omuntu akyuka gisuule woogende naye abazanyi baffefe baleke oba abazanyi obife abawagizi tukyabaagala bewe tuyina gwagikulira Uganda Cranes nga gwakulira omupiira okozeewo ekyokulaba nga omupiira gukyuka okujjako ku-exploiting abaana okozeewo ki bwe mbatwala mu State House temwagala bagambe president bibaluma mwagala boogere bye mwagala okitegeera bwe babayo ne bagamba sente tezibamala ziba tezibamala mubaleke abaana bakole boogere let them speak out their minds bwe batuuka ku nnyanja etaggwawo boogere mbasenese ebidomola nga ba president miyimirira mwogera omukulembeze omala bonna otuwa baasi nga kiwedde abaana tebalya baasi tebasula mu baasi tuviire ku baana Magogo genda bwe bataasaba essente bamaanyi bagajjewo agasamba bino kyebakola bakiikirira ggwanga okyasinza okuzifunamu gwe atasamba bwe zikutuukako eyo oza musawoyo nambuto zo na famire yo oli ku baana b'eggwanga bamalako emirembe abalina omutima gw'eggwanga mu kusamba omupiira bakizito luwaga olaba naffe abaguwagira mwagutulemya omupiira mugufudde ttena mugufudde katanga nti ojja kasamba kaatike mutandise okwasaayasa akatanga. Magogo tujja kusaba taata wano nga tusidde wano ku mpewo nze nali nsamba mupiira Magogo lekulira guba gukulemye va ku baana baffe abaana ate tebakyakifunamu tebakifuniramu ddala nga twalowooza kati Uganda egenda ekula nga naye n'abaliyo tebakifunamu bawo bagezaako kwekalakaasa okwongezebwa kasente ekisoko mpira bagwonoonyi abaana bemutwala ku ttiimu mulonda mu masomero 2 ekyo ne tukigumira gwe pulezidenti otudde awo olaba oliawo olinga kifaananyi oteredde wabula ovaayo n'owa sipiiki nezitakwatagana n'olengeza abaana mulonda mu masomero ga mwaga 2 abaana bali balina talent teri abafaako okitegeera ate oli wano complaininga basambe ebitiba leeta baganda boni bakyalawo basambe ttiimu eve fe katujjewo ttiimu yaffe leeta bakyalabo nze yamanyiwa abakyala wamma abasambi ba Uganda Cranes we love you so much we respect you so much awali ensobi tutereeze tweyongereyo maaso ku lwa Katonda n'ensi yaffe omusajja oyo omusiraamu kyenva mwagala gambe baalibanga baatunda obusiraamu kati ono omusajja yalibanga yatunda Cranes nga tetumanyi mu covid ono yenyini siwe bagenda osamba omupiira e Sudaani ogwo musimbi omanyi gwe gwayita guli musawo ye ne batuuka eyo nga sima omupiira guli mu gozi ngena nenjulira mulindu oyo ngena ne mujulirwa olumu nenga musajja oyo jangu otujjeko bana abasambi battena Butanga tujjeko bana abasambi bafumbi b'emmere nga tetunagenda mu masimu ngenda kusooka nkujjukize nti expo yaffe ekyagenda mu maaso agriculture expo wano ku Bukedde TV n'emikutu gyaffe gyonna omuli Bukedde TV 1 Bukedde TV 2 omuli Urban TV Luwo 1 ne TVs endala zonna zomanyi nti zikwatagana ne Bukedde ogenda kubanga obiraba live nga bw'obadde obiraba okuva ennaku z'omwezi nga mmeka nga 5 ndo kalabalaba wange okuva katano paka ennaku z'omwezi 16 tugenda kubanga tukutwalira omweyembeera olw'ensonga nti twasobodde kuno genda wa Namboole naye wano teeka ku TV yo tandika okusoma nalabye omusajja asomesa ku omukyala yabadde asomesa ku nte gikamente nagamba giweewete giyimbiremu n'akayimba so giteerako akayimba akayimba kalomanti omanyi nti abantu bagenda boogera enjogera banjiraze omukwano nga nezituukirira mpya nakyenjagala okwogera
kuki akumanyi kitya kireke naye nga abawagizi ba Uganda Cranes mwenna abasambi ba Uganda Cranes ku levels ez'enjawulo, we love you so much, we respect you so much, keep holding the Ugandan flag so high. Bino mubireke mubitwale nga tebina abana bakola akaluwaga bagamba nsigala kudda ku tiimu nga Micho akyali coach. Bano ba disciplinary committee wakite wono magogo ne mutu ndabe ebonereza abasambi b'omupiira enokubonereza okuva ku asikali akuuma ekifo ekyo kuba abaddewo nga balaba nga nabo bakola mu kifo ekyo nga batulugunya omwana oyo neetuukira ddala kukuubwa omuli w'ensimbi z'ebyomupiira. Ekirungi yayiseemu byobufuzi agendeyo ate bino abyaffe abireke anamweta sinze nkyogedde kaakati eyo nga tuvuddeyo abatulaba naye amanyi tali kintu kibi mu nsi nga kulinaana basajja bakulu nga balina endowooza 19 n'abakazi abakulu tebabeerekamu okula bagamba obukulu bw'omyatooke nga ne mu buto walirima eriraba nga ne mu buto lyali liraba gwani yagamba tokimanyi bunno n'abatategeera bakula kyogamba okulinaana omukulu musango nze okulinaana omukulu ninaana drone kati omanya biri mu drone gwogamba okulinaana ngenda ne drone nagamba luli okufumya omusajja emasaka ngenda ne drone kati okulinaana omukulu ninaana drone nze saagala bintuntu ebyo byakwerondalonda bantu ebyo babeeramu onyize nnyo kati awogenze wala kati buno yafunye entonda ali ku baana battimu amalako abantu babuulire ensonga egenda obbakubya essimu wano twogere nawe tugende mpozi twagala gomuna ng'atulaba ku Bukedde TV obeere nga otubuulira nti no okufa kwa Ssaabasumba kwazzenga ekyekango abantu bangi wetuze tufiirwa nga up to now tetunakikkiriza like nti gundi yafa obeera onogaba nange byakusaaga Sheikh Muzata yafa banange yafa Pastor Higa yafa nti gundi yafa naye okufa kwa Ssaabasumba kwazze kwakibwatukira twali wano olunaku olwokutaano yali atambuza kubo lya musalaba bulungi nnyo enkeera ne bagamba abaana abasukuuma ewuwe nti tazuukuse nalabyeko ne gataliko nfunga kuliko omusawa nnyonnyola mu bulwadde obwamuse kuloti biki ebyo n'atubira ne bwe tulina obwewala obulanga tebututwala sipiidi so kati gwali eyeka njagala otubuulire nti kino okufa kwa Ssaabasumba ngwaggwe omukkiriza kukulaza ki kukuyigiriza ki kundaze nti nina okuba nga ndi mweteefuteefu buli kadde okuba nga nze mmanya nga kali ke wagambye olina okuba nga bw'ogenda okwebaka owandiika kapapula ngenda kwetekateekanga mu mbeera bbiri ani asembye mu luumu ani gw'osembye okwogera naye ku simu n'okubeera nga neetereeza okusima omuleke ate agenda kuntugira ku simu kuba essimu kweteekateekako okusinziira ku nfa y'abantu ddala bonna abagenzi bafa mu nfa y'emu nga eya Ssaabasumba Soprano Kizito Lwanga kwenywereza mu maaso gamunge ate ava kutambuza kubeera musalaba ekkubo lyalabika yalikiri yalinze bulungi bagenda okwebaka nayigira nnyo ku kitange teyasabanga bigambo bituwulira hello mwebali program webale kubeerako sebo mwebali program kale sebo webale kubeerako era nsanyuse nnyo nze bampita Wali Hassan nsinzidde eno Kagadde mu Bunyoro wow Wande Hassan Bunyoro mugamba mutya gye tuli bulungi nze ndi musajja musiraamu naye bambi nafuna okwesisuwaza mu mutima olwafuna amawulire ag'okufa kwa Ssaabasumba bannange Ssaabasumba oyo wano mu Uganda tewali kwanzikiriza yonna abadde tamwagala kubadde abadde ayimirirawo ku lw'amazima ge wano era ffenna tubadde tumwagala nnyo era eno tuli mu kukungubaga era tukyakungubaga okw'amaanyi ennyo era tugumya abakristu ab'ekereziya babe bagumu Katonda waali akola ebibye oba nfa yali y'amazima oba yali si y'amazima Katonda ye amanye ekituufu ekyazzaako mwebale nnyo okuweereza tweyanziza nnyo abantu b'Obunyoro bagambe tubabuuzizzaako nnyo beebaloke baate nga batwagadde mu ngeri ey'enjawulo nze nnyongera kweteekateeka mu kkubo lya Mukama kubanga saawa yonna simanyi kayumba wakatikkulira nenzirayo kwali ensonga walibanga osabira mu bbaati ogamba otya
nzikira nyo fifida kuni mbaganya mukama bampero mukutane manjinga amina nawe agukuwa enfa ya Ssaabasumba ekuyigiriza ki nga gwe omukkiriza mama fifida kuni ngo tola speed mukwano ngenda kuteeta mjoge kumanya gange ile Patrick ate ndo wane umwana mwaje abagala nkaka kubagala kivirenje mukwabo okwange kweteka kwange oyinabi kwataka tukama kai kakwato nikakote katika tonafu manya lonafa oizoga kotekeke no famu bukadde kato inabi kwataka mukama n'abasina beri bamajinga bagenda kumajjajja baabwe ne bagenda ku bajjajja baabwe amanyi majinga tava mu bajjajja bakuwetedde mu nnyato olwaleero walayi nsiriko banjogere watwale ettooke waneeno walayi tuviire owaayi oyo bagamba lubaala embeera nga n'embiro kwotadde naye nga byonna wadde onoofa mu kadde oba mu buto onosigala nga weetiisitiisi wakati Katonda wajja n'akukima nga tewabadde ready ekyo si gy'emigga egitandikirawo nga tunatuuka na ku ggulu. Hello. Wabale kutuweereza. Webale kusiima ssebo. Nze kyemmanyi era omukirize tebaagala tubatuuzeebuze nnyo. Nze ebyagavumenti byaffe bamanyi musumba kyeyafudde. Omuntu n'otambuza leero ekya n'afa ebyo byansabya ddala gavumenti yennyini emanyi ebitta abantu. Mutuveeko namwe naza batupya. Batubutaabuza nti musawo kubadde kyokudde omuntu mu sipiidi twakoowa. Ono nayinza tukuba ffenna asobola tugatanze nawe natukuba bulungi tondaba obugombe mukwano gwange agambye bannange hela kale webale kuwuliza mukwano mukwano nga sikuwulira Ivan omukozi otya? Ali wala nnyo. Hello. Njebaleko. Kale sebo nawe jebaleko. Bifida kumideko nyana. Nange kutumideko mukwano naye eddoboozi libulaabula. Eddoboozi libulaabula. Aha oteredde. TV gikendeezeeko bagibeereko wala mbadde mbuuza ng'omukkiriza enfa ya Ssaabasumba ekuyigiriza ki? Weteekateeka okuba omwetowaze n'okubeera omulimu. Wabula nno kubanga omufu tebannamwogerera bibi nnyo ng'oggyeko lumbuye yekka. Naye asooka akagamba omufu tebamwogerako kibi. Omwami ono ayogedde ensonga okweteeka okuba mwetowaze all the time n'okubanga okola ebirungi. Asooka akagamba tebamwogerako kibi nayiwa ebibi 10. Wangi sebo. Mujebaleko. Kale sebo najebali sebo. Tusemu vibe baba budde bwakumacha naye tuwongere mukumaanyi. TV gibeereko wala tusobole okubanga tuwuliziganya. Ekimazezideho yima. Hoyima mugamba mutya? Je tuli nnyo. Kakati enfa ya Ssaabasumba nga gwe omukkiriza ekuyigiriza ki? Kati enfa ya Ssaabasumba mu Uganda gye tulimu eya leero tekitiisa kuba tulina okutambula. Buli mu mbeera eyaliyo gye tulimu nga tusinzira ku gavumenti yaffe. Kati gavumenti gyawo kigenda mu ggwanga ogamba ensi yo bwetyo mwetulina okutambulira kuba si yasoose. Kati gwe weeteeseteese otya? Kati gwe kuyigiriza kweteekateeka otya kale? Era buli omu alina kweteekateeka ng'oli mu ddiini onoogamba nti owange nina kubeera nga ntiza Katonda ne mmanya nti Katonda akanga akayumba akajjako ddi akasolya. Okitegeera mugambye ono nange akayumba banaakatikkulira nga ndi rede. Kale abeehoyima mwana tubawuliriza buli olukya ku ggulu. Naye muludde okumpita abeehoyima thank you so much okutwagala tubaagala nnyo nnyo nnyini ddala. Era bonna batubuulize ku mikwano gyaffe gyonna ababeehoyima tubabuuzizaako mwebale kubanga mwagala Bukedi TV ate ne programu ekito kya weekend. Owaayi agambye okufa mbeera tutambulira okweteekateeka akayumba bakaliti bwe balikatikulira. Nijjukidde ekigambo kya Father Kibi n'abalaba nkuba omuggo.
ne bamala bakatikkula nga siri ready bali kutikkula omuggo nno ogenda okulowooza okusaba naye nga abakkiriza bonna ab'enzikiriza ez'enjawulo okusingira ddala abakatuliki tubasasiddeko nyinyi ddala ne tubagamba twongere okweteekateeka tutambulire mu kisinde ekituufu kubanga tulina n'essaala gye tusoma nga tugamba Mukama ey'okukkiriza okufa kwonna kw'anaaba akoze eki aleese era ate nga osigala omusaba okkirize nga ofe ng'okkiriza Katonda nga tumwemulugunyirizaako wadde eddakiika so twagala okusaasira bonna abasumba twagala okusaasira kadino waffe twagala okusaasira baba sisters abadiakoni Father Musala Father Chibi bambi twagala okuba nga tusaasira abagoberezi mwenna abaweereza mwenna mu kereziya ne tusaba Mukama Katonda ne Mama Bikira Maria ku Saturday tuba twakamala okuzanya eno clip ya Father Chibi nga gamba ayagala azimbe chachi y'empigi Yerubaga ne Archbishop ye agambe omwana nga akola kyokka tabirabyeko nyajja birabira waggulu batugamba bofeero obaawo emyoyo gyabwe giba giraba Okay, so Father Chibi togwamu maanyi guma ekimyonywere sigala ng'emirimu gyonna gigenda mu maaso nga bw'obadde ogitwala mu maaso omugenzi waali ajja kuba akola ki alaba buli kyokola era ajja kuba asiima mu buufu bwe mundoza tugenda kuba tuddukirawo mu lugambo obudde ndaba bututwala sipiidi ya yiriiri olugambo matindijo taliwo ngenda bamutuuliramu baganda yagenze ku kimere tugatandika ndowooza kugeya ku ye bwagenda ku mmere atugamba obudde buweddeyo tuteme mwesibako Okay, nga tunabagenda mu lugambo njagala okusooka okuba nga ate nkulisaayo bikwano gyange mwenna abambi abawerekeddeko kabako mu ngeri ey'enjawulo. Thank you so much. Mwebale kubanga ate mwamuwerekedde ne mumuweesa bambi ekitiibwa mwebalire ddala okubanga mwayambadde obusuuti ne munyuma okufa obufi ddala. Omusajja yamuwerekeddeko gwe yavaamu photocopy ye koko finger yabaddeyo Katonda asamba abagenyi tekinga. Waliwo obufaananyi bwe mbadde ndaba ku social media nga bagatta omugole n'akafaananyi k'omuwala omuddugavu. Yes, nga wadde ekifaananyi ky'omuwala omuddugavu bagamba mbu oba ye oba sakitegedde kibayita social media naye nze mpozi kinyinza okwogera ku ekyo omuwala ono wabanga yeyerusa banange yanyuma mwana yamubika makeup ate n'afaanira ddala nga ne ka makeup okalese like nakugamba olaba omukyala gwata bad black yanyuma mu bantu abeyerusiza yanyuma n'atayagala koma ku nyuma n'atayagala n'otutunda ebizigo ebyerusa yanyuma nti eri abantu abakola ekintu nawe amulaba n'onyumirwa kati akafaananyi kenda abatambuzaako ono omuwala naye bw'abanga ye yali oli nga yono kati nze ate andabikira era bulungi buli muntu ayagala kuba bulungi no nze yanyumidde era yanyuma nnyo siyinza nakumugambako mbuwo wayi akafaananyi tonakalaba nze namulabye nga ndaba yanyuma like nga simanyi nakumanya lwaki omuntu akaaba ne baddira ate ka vidiyo akalala kebataddeko ne bakatemako emitwe ne batulagaino kabakaakaaba eri ka vidiyo omusajja baba baali bamunyigaki owange omuyimbi gwe bayita Palaso ayina oluyimba bannanga olupya simanyi wana alutera ayina lwe yasoose okuta ayina oluyimba olupya lwe bayita oba yempeta taito ya Rosi lubayina emmanyi ogenda kunfumbira ogenda kunzalira anti mwe mutuuma ennyimba amanyi ye n'alyoka n'akimaliriza ngenda munoonya ku by Saturday Palaso you're a beast now in this industry you're a beast guy ono kati yensolo gye tulina egenda okutawanya industry eno agikubye okuva mu covid waliwo n'omwaka n'aguggala nakati atulika atukulukusa tasatuyamba n'atalwana waba weye mamaza abakubemuuko abantu amu bategeera bakubiddwamuko Palaso this song is a killer song. This song is an atomic bomb. It's a very good song. Yaluyimbye n'omuvubuka simumanyi linnya naye mmanyimu Palaso wayimbye simanyi ddiro bakata yakakoleddeko live akayimbako ku Facebook naye oluyimba Palaso you're something. Palaso tewetaaga awards kutegeeza mbu you're big artist nze kyemmanyi ku Palaso artist of the year again nakikuwadde dda yatwala obudde bwe yava e Bulaaya n'atwala obudde bw'okumanya industry eno kiki yeetaaga musiki waabwe alina kubeera atya n'amanya nti mukulu wange waba badde abakuba bw'ati
kati nze kanzikemu katono banyambukemu katono n'alyoka abateera endongo ate keyaja n'akola studio mu nju yakola studio mu nju ono mwana ayimba edidi Palaso manager kama omuyimbiko yaliko teetaaga awaadi yonna kumugamba artist of the year simamera artist gwe mera artist gwe artist of the year vuga kintu kyo necha female artist kimu nedda tokisusa Palaso toetaaga awards kuli organizing bali kwa award chini baita female artist kati mu mayanja family sofa kati ate ochiridinze twali kwa award chief female artist ne bailanga female artist ku sevens na yagenda njja kubo okimanyi gundi bamukubye ani ono ayimbya kayimbira ne Palaso governor S bamukubye nga yachakanya mikolo muwala wani wagashumba shida gashumba mbwe yabaddeyo nga yagala oba kucyankalanya yayiridde jiribo mwengine nayo kumanyanga nono mwana yagala okufa jiribo bamukolako olutalo bolaba bwannyonnyola ebintu bye ng'era amanyi mwenna muba munywedde mukaerusi babbawunsa oba bajiriba abatanywedde yaba ku mulimu ne wobanga onywedde mumanyenga kube mutamiirirako mukugira ndeka ebyo bindeka ne gumumansukira ate tonjira mwengene sikwalo first okukuba omuntu ono bawoli side dish ya shira gashumba ye yasooka okukuba kati ye bwe yalabanga ono alinawo kwa yabayinza omuddiza n'akuba enduulu jiribo kwe kujagamba mukama wange chichi nti bano ko jiribano manyi yali ku gaali bawashira munafunyo bwati kati owange tugende mu lugambo naye nga Palaso you're a star. A producer no soka gundi bampo bangende bugenza nti kitudde mu butozi. Kuba olugambo muchenchanga luwagiddwa Family Hardware Limited tusangwa Wakiso ku Wakiso District Road Masogo Muzikiti esimu noti musanvu 2 tane musatu noti musanvu noti satunya 5 Tereko obugagga bw'omwana wo mu mutwe gwe ng'omuleeta ku Kiryandongo Technical Institute kubira principal ku 0772 4M5003. Okay, tugenda mu lugambo nenjagala okusooka okugamba happy birthday AC Houston, my friend, my black melanin, how are you, my model, my queen. Nkwagaliza ebirungi ebyerere naye birthday ntwalako ebusiika wadde gwe birthday gaalo. May you live long and long and long and long. Happy birthday. Atira ningamba happy birthday Kasaka Aida. Nkwagaliza nawe ebirungi ebyerere bambi esi nkugambye birthday ntwala ebusiika ebirala byonna bireke. Wewawo omulungi atulaba ate ku Bukedde TV akatundu ka lugambo okulaba nga tukwongerayo ate we tukituuka nga we tukiggalira. Olunaku olw'ejjo emmotoka ya Omubanda wa Kabaka. Mane manyi emmotoka ya poliisi ya Ssaabambi tutandikidde. Tutandikidde ku mmotoka y'Omubanda wa Kabaka. Tebajogerako ne bw'oba kuba kibooko. Abapoliisi bawano tutandikidde ku mmotoka y'Omubanda wa Kabaka emmotoka eri mu kika kya V8 ziri ze bayita mpenko ezaalagirwa buli omu gy'ayita amadika yatwaliddwa ku kitebe ekya URA okulaba nga ate bagikebera okulaba bagigerekere mu musolo gwa sente mmeka bagigerekera kyenkana ki emipiira gino kituufu kigufumite so otambula mayiro 8 ne bagizzayo bagyekebejje balabe ani yagikiriyalinga yayitawo okujja tebagikiriyalinga omwogezi agamba yajjira mannya ga muntu mulala ndoza abantu abalala bakiriyalingira ku bbeeyi ndala n'abalala ne babateeka ku bbeeyi ndala yayitesobola kuyingirira mannya ga Bobby fena tukimanyi eryo yali tetuuka ate endala ejja etuuka wano abakulu bagiraba abaana bagiteeka mu mawulire yaleese amadika yaleba ne baddira akafaananyi k'abasajja abarasha abaali batesitinga emmotoka baali b'Amerika abatesitinga emmotoka efaananako ng'eyo okuba nti yo emmotoka eyo eri bulletproof era ekyatadde obunkenke ennyo ku bawagizi ba Honorable Kyagulanyi emmotoka eyo kabalyoke bagitwale ku masasi tesiti chikompola tesi baba bagikubesese buke olyoka owulira embaga naye kati oba n'agiza Omubanda banagimuzaamu balina ogimuwa ekyo kyakoleddwa abakulu baganye ebisunzo baganye mugikebera weetuli era ebisunzo bagenze nabyo ne bagamba bagikebera ku Mande sooka otuwe kiriipu eno Niko kati ng'omutwala ebisunzo tebasobola giggula naye bannaye muli bayaayo mmotoka eri amadi What's up?
mu kitongole ky'abalooya abawa Mail and Company Advocates webawo balooya ba president waffe Honorable Kyagulanyi Robert Ssentamu abasinga gwe tumanyi nga Bobi Wine. Olunaku lwayo tuzze ku URA ekituleese nga kisinziira ku ngeri gye tuba tukolagana na URA okuba ennaku eziise. Abasinga twakitegeerako nti kasita abantu baagulira emmotoka etayitamu masasi oba kikonkola kyonna ne tukigula omukulembeze waffe oba abantu bagigula omukulembeze waffe Bobi Wine Kyagulanyi, URA yavaayo negamba tulina ogitwala tulina ogizaayo oluvannyuma ne tugenda mu kkooti. However twali twabawandiikira ebbaluwa eyasooka lubereberye nga tetunaba kugenda mu kkooti. Ebbaluwa eyasooka yali ebasaba ebintu ebyenjawulo bye balina okugoberera okulaba nga tugenda mu maaso. Emu ku byo twali tuchallenginga process gye baali baagala ffe tuyitemu. Ekyokubiri baali bagamba nti kuliko ebintu ebyenjawulo naddala ebya security bye balina okukola kyokwetegereza kyetwagaana. However amawulire amalungi agaliwo nti ebbaluwa yaffe ate baagiddamu bagizeemu olunaku 2 emabega ne batusaba ebintu ebyenjawulo nga bagamba tugireete babeerawo omuntu okulaba nga bakola re-examination naffe ne tugiddamu nga tugaana nga tugamba obanga beetaaga okukola re-examination oba assessment leka emmotoka bagikolere oba client waffe President Kyagulanyi. Weewaawo ate walina okubeerawo n'abantu ababe abamanyi ekisooka ku bikwatagana n'emmotoka, ekyokubiri bannamateeka. However nabo batuwandikidde oluvannyuma nga basaba nti leka at least abantu baffe babeerewo. Okay, munange gwe atulaba ku Bukedde TV bye bikwatagana ku mmotoka. Lwaki tebagitwalidde ddala Mande omuntu abeera mu ofiisi? Anti bagitwala babagamba le Friday ne bagitwala kigambibwa nti batuuse le. Ati bwekomawo baani abagijjako obucu bwaki mmotoka giyita kyakunywa. Anti mmotoka ekyokunywa ebakireeta ku bukoba waliwo basooka okukomba kuba abanaafa abala ne tutafa. Eddakiika ze mumalanga munnyode buba butwaffe tuba tuwonye. Kati kyogamba bafunemu abanagisooka mu kati twagalayo abanagijjako obucu. Eyo bateekayo omwenge mu mmotoka banaateeka mu bucu. Nze simanyi twagalayo abanagijjako obucu. Okay. Eyo no emmotoka y'omubanda waffe oyo no baiza omubanda yaliko mukama wange nga tetunnagenda nnyo mu bino bya politics. Nakati akyali mukama wange sikuba ayimba. Tugenze ku mbaga ya Kabako Sennabulya. Nenne ddumu na namuddu. Aha. Bakoze omukolo ebisinga mu birabyo ku social media. Neffe oyinza okwebuuza kiki tukuleeteddemu ekyenjawulo. Katusooke tukiza. Katushikula. Soko tuwe Kabako Niko. Today is my day. Ndi musanyufu nnyo olunaku lwange omusajja annonzeeyo mu bantu bonna bonna mbawala basire kuina abeefula abakabinja ogwo. Yes, zono. Okay. Tulaba ebigambo bingi nnyo ebyogeddwa. Abantu bakola perception endala y'okuba nti oli musege. I know. Naye ate okoze ebitasoboka. Nkyogerako ki? Nchogerako nti you don't judge someone. Okitegeera? You don't judge someone from the outside. Okitegeera? Nze mwami wange yammanyi lw'ensonga lwaki ebintu abyogedde bankubako ne ku mawulire ngu biki biki nkuna mabiki. But I don't care. Omanyi lwaki sifaayo? Omusajja yampasa ali omu ate ammanyi. Okitegeera? Ammanyi ate tekimala. I don't need to prove to anyone. Bawange bamubako emmotoka. Bawange ze namusinkana talina yaddayo. In fact nga kyalinnya taxi nga talina naza board. Okitegeera? Emmotoka yagigula nga wendi ne bagibba nga wendi buli kimu nga wendi. Okitegeera naye kati twevuga. Yevuga alina emmotoka. Kati kanjogere ku Yusufu Sennabulya. Kati nze nafumbirwa Yusufu Sennabulya. Togere ku Yusufu Sennabulya. Yusufu Sennabulya wanjawulo nnyo kuba kati ate mmwe abasinga wadde muli mikwano gye mwe mumanyi Kabako. Okitegeera ate Kabako engeri gye yeeyisa kuba ye ali mu music industry, entertainment industry. So si bwe yeyisa ate nga tuli waka. Baby Jazil. Amahare agasinga obungi gonna gagenzeeko ku ssimu yo. Ngalabye ssebo okuseera. Era gatuuse kati balance abadabulako yono okuva ewa mwami Yusuf Sennabulya eke Kabako. Alhamdulillah, omugamba ng'ofuna amahare ago. Omwami oyo mulamba mwagala nnyo nga siri mukyawa mwagala nnyo obulamu bwange bwonna mwagala nzenna nga sireseeyo emitwalo 10 abalabe bange abali wabweru bawulira obulumi kubanga ndi wa Kabako mwebale mwenna abamugattako. Thank you so much.
okimanyi ne mama Jagwa alina okukyala. Mama Jagwa alina okukyala this Sunday. Nga teyatuyise. Yantemezaako naye simusimewe yagweddeko omuliro tetwakomekereza bulungi. Tugenda balekera story. Tukwagaliza obufumbo bulungi. I love the words kyayogedde n'agamba nti nno nze abantu newe boogera mukwano abantu baliwo kwogera n'atalina kyakulya ayogera ne gw'osobola okusuuza omwaka ayogera. So ebigambo by'abantu tebikusuuza kyokute gwe kasita omuntu ogwoyagala akutegeera abalala background noise, you know. You're the key player bano bakubi banduulu baveeko. Vuga kintu kyo tugende maaso. Wamma mbaagaliza obufumbo bulungi because obufumbo kwagala mukisa Katonda bwakuwamu omukisa bweyagaliremu. Kituufu. Ngenda kubanga mbalekera story eno Kawenja azeemu ttunka ne full figure olwakayimba. Full figure yeye wakana agamba simumanyi sibitegeera naye nga bw'owulira bu voice notes obuze buyitiŋŋana obwenjawulo full figure ate amala n'ayogera n'olinga muga lwaki wanyimbyeko alinga abateesa. Okay, tugenda kuba nga tukulekera story eyo njala kwebaza bonna betukoze nabo olunaku olwaleero gwe atulaba ku Wicked TV nga nyongera ogamba happy birthday AC Houston mukwano gwange nkwagaliza ebirungi ebyerere owangale. May you live longer and make us proud. Mazinga? Yes. Nange bwentyo nno munnange mbasiibula ngamba mwebale nnyo okuba abalabi abalungi namwenna je tuyitireyo. Okay, abadde ku camera, thank you so much. Ate akoze makeup Edna, thank you so much. Ate munnanga abaddeyo control room producer wange nawe nago bali ne control room bali nnyo bali ddala ate abawagizi tubaagala nnyo namwe mu ngeri ey'enjawulo tubagamba temuvako Wicked TV ate tusisinkana olunaku oluddako. Bye bye. Tiwaliwo abambala akagoye kamutippye n'aliyita eswaga nga ne feese kunkumuka emimwa n'agiwakkala makeup n'obukowekowe bwa layisi kyokka n'avuma abantu. Waliwo ebintu ebinyumusirika si buli kyosanze gwe nosalawo sabuka fulufiga bajjo bagundi mwetereze mwandiwunzika nga yuzifulu idiyoti. Amanya n'eddoboozi yenze Sakawenja nannyini ngatto. Waliwo abambala akagoye kamutippye n'aliyita eswaga nga ne feese kunkumuka emimwa n'agiwakkala makeup n'obukowekowe bwa layisi kyokka n'avuma abantu. Waliwo ebintu ebinyumusirika si buli kyosanze gwe notandika sabuka fulufiga bajjo bagundi mwetereze mwandiwunzika nga yuzifulu idiyoti. Muzeyi wetereze ogamba obusajja bw'obutulisa akakanja munsi. Sakawenja yani obuzibu simanyi nasigenda mu commenting ako kuba simumanyi. Sakawenja tomumanyi. Sibamanyi ababayi ndowooza njali baluma. Yasabye mwetereze. Ajje muwaka wunga simumanyi era sigenda mu commenting akakyo nkimaze sikiddamu. Bwana akole nnyo afune erinnya mutegeere. Amina. Nja bwana mutegeera nja muwogerako kati omuntu gwe simanyi lwaki muwogerako n'ebiyimba byakoze sibimanyi. Mwana byo byonna bya simanyi naye byebyo bye tulina okukola bibeera mutwe nga bibasiiwa n'ofulumya ekyo. Olugambo mu kyenkya luwagiddwa. Family Hardware Limited tusangibwa Wakiso ku Wakiso District Road maaso g'omuzikiti essimu noti 772 588 583 noti 7 34 Tereka obugagga bw'omwana wo mu mutwe gwe ng'omuleeta ku Kiryandongo Technical Institute kubira principal ku 0772 4M5 003. Leelo nga luwagiddwa. The official sponsor of the UEFA Champions League, Pepsi, for the love of it. Who's Abby? Abby. Bank on WhatsApp with Abby, your 24/7 digital personal banker. That's Africanacity. That's Absa. Nawe wegatte ku nkuyanja y'abazadde abo ng'okozesa soft care. Pride Microfinance. Enkulaakulana yo kwe kwesiima kwaffe.
leero nga luwagiddwa. The official sponsor of the UEFA Champions League, Pepsi, for the love of it. Who's Abby? Abby. Bank on WhatsApp with Abby. Osobola kubukedde TV. Salt Plus munyo gwosobola okulya